Yengira minibuzz to a yemo. Totia just kunyumyamo. This is not a panda gali. Basi ya biro wozo si masali. Kundi no ya mkwana. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. This is a kita yengira basi to wole le dobo zidio. Keri kwe mbura. This is a minibuzz. Minibuzz Chogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring what we know to life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz Chogereko. Mwale wafonja mkede TV 1, tukwa niliza nyoku Minibuzz Chogereko. Kwa njula program, ni mzina njofu natambi Juliet, iranga tine muna nage. Dixon Zizinga. Nonyeleza kwa kolewa mwaka gwali gwa 2013 ne bakizula nti abana begwanga abasobera dala mu mitwalo ana mu musanvu mukasanvu mubina munkaga munana abali mu myaka egisoma nadala kwetogera kutandika kupiwa nu abali myaka egisoma nadala mu primary level batugamba nti abasinga obungi mu myaka egyo tebagenda kusomero oba abamubavaayo naye nga tunoonyereza ensonga za tulina gye twatambulako eyo ne batuwa ensonga eziviirako abaana okuva mu masomero naye ng'olwaleero tutunuulidde nnyo amakungula kwe gaba nga tegatuukanye bulungi abaana bano bakosebwa batya naddala ebyenjigiriza abaana ffe abekangulumira bwe boogera bwe bati ku nsonga eno. Mukyereevu lwaki tulikangulumira lwakubanga kino ekangulumira wasibuka kugamba balimi ebitundu nga 99 abantu beno baki balimi kale n'olw'ensonga eyo katwogere ku kye katwogere ensonga eviirako amakungula amabi banaffe tusanyusa okubalaba muli bulungi ekitundu kyaffe kigamba ki kikiviirako omuntu okuba nga asize nati natafuna makungula malungi omusana gwatuyisa bubi twasiga twafuna emmwanyi netuzisimba naye mwanyi twakwasa ntono olw'omusana omungi gwe twakola ki gwe twafuna twafunanga amalagala okuva mu gavumenti naye amalagala ago bwe twagasimbanga wansi gabalanga munyeera yalumanga endokwa zino ze tusindiseyo ezaki ez'amalagala kati amalagala ago ne gava nga tetulina kye tufunyeemu mu mmere ebintu twasimba ne bifa omusana ne gwaka
kasoli nafa ebijanjalo nebifa abaana basomye naye ngaokusoma tebasomye bulungi nga school fees talabika kwegamba nga buli kimuki tunoonyaamu ssente nga tekijja bulungi omwana akoseddwa nti nno n'amasomero gye babadde basomera agamu gaggalawo nga bukyali olw'okubanga tebasobola baliisa enfuna ntono ate enfulumya nnene kati abaana mukyalo asinga obungi batudde olw'embeera y'ensi olw'okuba enfunda nfunda abaana okubalabirira batukaluubiridde kubajjukira okubasomesa ssente ziba mu ki ziba mu kulima kaakale ate mu kulima okwo obuzibu ne tubusanga ng'omusaana bye tulima bikoze ki byonoonese olw'omusaana okukola ki okutwokya ssebo tweyanzize eri omulala alina ensonga eyawukana ku musana naye ssebo mu bufunze tugende ku nsonga endala tweyanzize nnyo abaana bakosebwa batya nga tukungudde bubi abaana bakosebwa olw'ensonga nti okulima ffe bizinesi bwe nnimamba mmanyi nti gwe nsimba kire emu ey'ebijanjalo munjagala mu kiro 15 kitegeeza nti mu kire ze 15 mba ngenda kufuna ssente nnyingiko ku zinakola ki zinateekaku kitegeeza nti ku ssente ezo okwo njaokujja nteekereyo omwana wange ku ssomero naye ate gwe nsimba kiro 10 ne nfuna kiro 2 kitegeeza nti ne bizinesi yonna ekola ku ssente kitegeeza nti omwana sijja kusobola mumuweerera era ku ssomero bajja kusigala nga bammaanyi kati abaana baffe ne bakosebwa ne bava maso neyanziza nnyo amaka nga temuli mmere kitegeeza ne ssente tezijja kubaawo kiviirako abazadde obutakkaanya ne batandika omwayisa munna amaaso abaana batandise okudda eno batandise emize emibi tolibawabye beetaaga bulungi kibaleetedde embeera embi mu kitundu kyamukisa mulungi twafunye omukisa ne tukiyitako n'abaana abawala bayizi bo bafubye okulaba nga bavaako we batuuse emisomo gyabwe era nga bamalirizza ekibiina ekya siniya fuka batubuulire bo ebintu nga bwe babiraba bannaabwe bwe balaba eyo kuba be basoma nabo si bonna nti basobodde okufuna omukisa okukola ki ogumalako okuba okutuuka we batuuse mutaataganyizibwa mutya singa amakungula ag'abazadde bamugaba si malungi naye obuzibu ebibala emmere kazitefa nga kana kasana akayitiridde akaaki somero bongeza school fees wa masomero sente zimba musasula ne bagenda nga bongerako kaakati ne babaira bongeddeko okusinziira ku bbula ly'emmere katugeze ku somero tusinga kulya kawunga era amasomero agasinga getuhatera okukozesa naye bayinza okufumba akawunga ako engeri nabo gye baba bakaguze bbeeyi nga yabwereege nabo balina okukola ki okufuma nti no bakola ki bafumbako akawunga nga bakekereza era n'ofuna akamere nga katini ne katakumala yadde notakuta naye lwambeera yaki embeera y'obudde olina kyogamba okwongeeza ku nsonga ya muno amakungula amabi gakosesa gatya mala bayizi ebireese ebyo byonna enkyukakyuka y'obudde omuzadde abeera asimbye ebintu kati sizoni eno abazadde tebafunye ku kasente kubanga ebintu bye basimbye byonna bifudde n'omusana kati nga ffe kitaffe abadde asimbye ku matooka alowooza nti bw'anaaba afunye ku kasente nga gazze bulungi abeere ng'atwongerayo nga bwe tumaze esiniyafo naye ebintu bifudde abeera tagenda kugamu mabanja ga bbanka kuba tetusobola tuula waka abaana abalala kyekibaviirako n'okulekera okusoma babeera bamugobye buli nnaku linaku anaaba anagamba kangende neeyiye ngoba banangobanga bwe batyo abaana abamu basekeera bannaabwe mu kilaasi babalaba bafulumye ogwa school fees n'aleetebwa okuswala bwatyo n'alekera okusoma tweyanzizza omwana agambye oswala nnyo buli lwe bagoba olwokutugoba okutuuka gwe gwe basoma buli olugoba otuuka gwe gwe ba ekivaamu naye newekyawo n'ogamba yebi nebimbonyabonya byebyaki otuukeka nga n'omuzadde agamba ddayo nze olaba nzirina bwe banagoba otuule tulina omukugu naye yayogeddeko ku nsonga eno era nga onoyo omukulu James Okwi wali mu Gogreen kashobe yekyayogera ku makungula amabi nenge gyekakosaamu okuba okutaataganya okusoma kw'abaana kamalirize abateesa baffe abalala nabo bafuna omukisa okutuwa endowooza zaabwe ku mulamwa gwaffe In Uganda, I think we are one of the few countries who are now starting to feel directly the impact of climate change. In Uganda, especially in mountainous parts of this country, where originally we had very good plantations, good canopies, for instance, in Mount Elgon, in the slopes of Mount Elgon, districts surrounding it like Bududa, Manafa,
Buramburi have been grossly affected by issues of climate change. Parents have resorted to keeping their children at home because some of them could have gone without a meal the previous night. And the next morning you are not sure of the next meal, so somehow sometimes parents have to request them to help be part of the team that provides food at home. So you find that because of the unreliable weather conditions, we now have famine, and some of these children have to fend for their families. Some have to work in quarries, and you know that is an abuse on the rights of these young people. But sometimes the situation is out of hand. There is very little you can do. People have to be seen surviving. So survival takes precedence of education. We've had young people, especially pupils in Kasese, being affected. You remember the scenarios of the last 2 years of River Kichwamba, Wanamba, where the river actually washed off the bridges. Students and pupils could not go to school. Actually, schools had to be relocated for that period. So it's a big problem that is really affecting our country. Ugandans should start reforestation. Ugandans should stop cutting trees. I want to encourage Ugandans to have woodlocks around their compounds to avoid going to the forest to look for fuel. Because these woodlocks, they grow a little faster. And if every family could have a woodlock where they could collect firewood, I think that would minimize the challenge because of the rate at which these woodlocks grow compared to other big species of trees. Tuyanziza mukuru James okwina endoza yemuje bulide bulungi tushagenda maso kuli kangulumira era tugenda kubanga tusala amagezi mu lubulwe bumu esebo nkubiriza bazadde bannange bwe tuba tusimbye mukama nawe yanukula esaala zaffe enkuba neyetonnya bwe tuba tutunda akamere ke tuba tufunyeewo tulekengawo okaaka n'ayamba abaana bano n'abasiibula nagende ku ssomero kubanze endowooza nti ku ssomero omwana bw'aba agenze ng'enjala emuluma sisuubira nti ayinza okusoma ebintu ebisobola okukola ki ebiyingira mu buve ne bw'aba musomesa era tasobola kuyingiza bintu ng'enjala bikola ki emuluma ne tusaba embeera bw'ebanga ekyuseemu gavumenti etuweeyo ebintu ebisobola okufukirira irrigation oba okufukirira ebirime byaffe tusobole okubeera nga tufuna obuntu bwaffe wadde bwa layisi butuyambe mu mbeera ey'okubeera nga tulabirira ebirime byaffe ebiba bye tunaaba tukozeewo n'okuyambibwa abalimisa ku levu eya wansi basobole okubeera nga badduukirira gye tuli tetulina okukola olw'amakungula gano amabi abazadde bagenze ne balima ne bafuna katonda n'abawa amakungula agamala nga kuliko okuweerera abaana nga n'emmere emala weeri naye olw'ensonga ezijjawo ebigwa bitalaze besanze batunze byonna n'alekawo nsiko yokka n'abala nti mu sizoni eno ya myezi esatu nja kuba nkungudde mwana muweerezeeko sukulu fiizi nange ensigazeewo kati olw'enkyukakyuka y'obudde kubanga tetulina buyinza enkyukakyuka ya budde twesanze nga omusana gwansi ennyo ebintu byonna ne bifa omwana n'akosebwa waka ne tukosebwa kati kitegeeza nti omuzadde omwana waba tafunye sukulu fiizi tajja kusoma aba akosebwa sinakindi omuzadde ayinza okuba nga musomesa naye ajja kugenda njala ku ssomero tajja kusomesa bulungi kubanga aba talidde emmere emala nyalina ekyandooza abantu bayige nti sizoni yakolaki yakyuka ebintu byakyuka betanira n'okusimba ensigo ndooza egumira embeera yaki embeera y'obudde nakyo ndooza zijja kuyambako munaffe tubana akade katono nnyo naye ng'endowooza ziba nyingi nnyo netuyinza kuzimalayo wabula tugamba nti Minibuzz Uganda ogwomukutu gwa Facebook gwasobola gendayo otekewo ndowoozayo tusigala nga tugenda maaso n'okuba nga tugiraba naye katumulemu tugamba tuvaawo tutyaina ekitundu ekyokubiri tukyagenda mu maaso ne Minibuzz kyogereko. Kati obudde bwo obw'okugendanga kusomera kumakya ojja bumalanga ng'okoola
Dabira, nisomero lukastali liwala.